News comprises of various activities that are current and are of human interest. Anything that enough people want to hear is news. We should not allow the diversion of any of our people. The best news is that which interests the reader more, provided it does not violate the canons of the good taste and the law of libel. News is like a hot cake coming straight from oven. I'm confident because indeed it's not me on trial, it is the court itself on trial. News is anything out of the ordinary. Wabaddewo okulwanagana wakati w'abadereva abakolera ku stage ye Bwaise Northern Bypass era nga bino webijjidde nga Ssentebe Ssemakadde yabadde ayisa olukungaana lw'abadereva abakolera ku stage eno okutema empenda ku butebe basobola okuddukanya emirimu gyabwe, wabula nga bali mu lukungaana luno waliwo ekibinja ky'abadereva ekibasazeeko ne kireetawo okutya ng'ekiddiridde kulwanagana. Ebikonde ne Nsabagere binyoose wakati w'abavuzi ba taxi nga n'abamu balabiddwako nga badduka okutaasa obulamu bwabwe, ekintu ekyongedde okutonda baddereeva bano ne batandika okubagoba nga bwe badda mu luguudo ekireesewo akalipagano k'ebidduka. Abamu ku babadde balumbye abasoba mu babiri bakwatiddwa ekireetedde abamu okuzirikira wakati mu luguudo, kiwaliza poliisi okujja okukkakkanya embeera era basituliddwa ne batwalibwa ku poliisi y'e Kawempe. Patrick Onyango, omwogezi wa poliisi n'emirwano, avumiridde ekikola kino era n'asaba enjuyi zombi okukwatagana. Biri gyonna batule wamu bagondole ensonga ezo, si okulwanagana buli kiseera. Bamaze akaseera akabanga nga balwana, ono alwana noono, alwana n'ondi. Waliwo abamu babatudde mu kkooti, waliwo abamu bali luziira. Kati leero kansu badde esazewo naffe kyebadde tulowooza nti ensonga ntuufu kansu batuuze batule bateese bayogere balaba ani atwala ki, ani atwala stage, ekifo ky'okulwana buli lunaku n'enkya. Ku lwa MRU TV Sekandi Bendikito yakusakidde eggulire lino.